Muzei, nze na mutabani wono na ensonga nze zimaliriza lunaku lwa leero. Si bwe kiri? Ate okomyewo nagganja kukumira. Kaakati, ensonga zaatukola ki? Zaggwa dda. Zaggwa, si gwa yali alina ozimaliriza muzeeyi. Kojja ne twogera n'ongamba nti kye nnaaba nfunye, kye nnaaba ntegedde, kye nja okujja nnyanja wano mu ddiiro, buli muntu amanye wa waagwa. Si bwe kyali? Bwe kyali. Kati buzibu ki ku kyo? Nkuyise. Twompise. Twompise. Naye ekindeese kukwata zino nsonga na bwegendereza tuzimalirize. Wangamba kyenfuna kyonna kyonna. Nzije nkyanje eri abantu bano eno tumanye ekituufu ekigenda okubeera. Si bwe kyali? Ah, neso. Hei, bwe kyali naye nga ensonga zaggwa dda. Kati kana kulya naliko ne taata w'oyo tulina ensonga ze twakkiriziganyako. Ensonga ezo zaali za mukyalo ono. Mukyalo ono taata tamwekakasa. Si bwe kiri? Omwekakasa byakola omukyalo ono. Njogera ggwe kye waŋŋamba. Twagamba nina kye mpayidde. Kali nagamba. Nina kye mpayidde? Genda maaso. Kati kaakati waliwo ebibadde bigenda maaso mu maka muneeno. Mpulira. Okusingira ddala ggwe nga tomanyi kituna kimu. Taata wo lwaki ali wano eno? Taata wange yajja mujjanjaba. Era taata namuleeta mujjanjabe. Mansonga nti taata yatuyisa bulungi. Taata yatulabirira. Ne ngamba taata wange kamuleete wakamu. Ajira abeerawo mujjanjabira awo. Lwaki mulinamu obutakkaanya gwe n'omukyala wo mubeera muyomba mukaya nawe? Omukazi tampulira, omukazi tantegeera, nze simanyi kiki oyo mukazi. Tampulira, tantegeera, simanyi kiki kyamutuukako, omukazi simutegeere. Omusajja ate buzibu ki? Lwaki tomutegeera nga tejja kutegeera? Ekizibu taleka ssente waka. Nsonga ndowooza okitegeera lwaki takutegeera? Omukazi oyo tasiiba makonjaawo. Tasiiba makonjala era buli kimu nkimuwa. Bw'agamba nti ate sireka ssente waka ayagala za kubba. Oli mubbi? Nedda ssebo siri mubbi. Naye nze namugamba njagala kulya kanyama kyokka. Omwami ono omaze naye ebbanga ki? Kange 2-3. Buzibu ki obulala obuliwo ng'oggyeko obutaleka ssente waka? N'okugenda nga taŋŋambye. Namalayo ennaku z'ayagala olumala n'amuma. Otegedde ensonga eruma omukyala? Njibuli. Lwaki ofuluma nga tomugambye baamu? Nafuluma lwa nsonga emu oba bbiri. Omukazi oyo era yali tantegeera. Ne ŋŋamba kamuweemu obudde osanga aneetereeza. Ne ŋŋenda era namalayo ennaku 4. Ne ŋŋamba kamuyende embeera eyo osanga nadda ng'ateredde. Naye era nakomawo ng'omukazi oyo era takyantegeererako ddala ate nga kisusse. Nga kiri waasi. Kale kati kaakati nina ebintu bye nandyagadde ffena tumanya era tutegeere. Taata ebimukwatako mu bulamu bwe bwawangaliramu wano kosa n'omukyalo ono simanyi bbaawe mutuufu mu kiseera kino eno. Ate kiki oyogeramu? Bbaawe yenzi. Dwa kuba tantegeera. Yakitegedde. Tokigedde mba kyenjogerako. Taata mandowooza gwe kitegedde. Omukyalo ono tannategeera bbaawe mutuufu. Ndowooza kati akitegedde kyenjogerako. Nyabo bbaawe yange. Anti ono omukyala gwe nawe okkiriza nti ono ebbaawe? Simanyi tumuka mwana oli. Gwe kyomanyi tolina kyakyomanyi. Ate kira kiki kyemmanyi kyenkugaki? Tugende maaso. Gende maaso. Gende maaso. Ate bulwaki weebuguweeka mwana otunula eri neri neri? Kati. Taata wange. Taata wange anti ayinza okufuna ebimu confusing ng'era omanyi abakadde. Abataagala. Taata wo mulinamu obuzibu ki?
Nitata. Ha sina buzibu nitata. Ya kuina kwa buzibu chi? Tata sina buzibu na hii. Kumanga tata ya kula mjida. Ila ya tuwe, ya tuwe ilida. Titu ina buzibu mwendo mwende ita wani tata ya njakumuji ya njaka. Kati njaka nasoke ya mkulake. Ebito mitambula makamu. Kulida. Kwa kuona asinzi ida. Okumanya chichi ya mkulachi. Na ye, sitambu dena kompyuta. Njasala kwa utunule waneno kusime ya. Videozo ngendo zikula gira. Otegeri chichenjo gira mpuli ya sebe muna ansonyo wa mwe zaba mubitabulaba na yono chenchukuru kuwa mwa wabadevi mwa vikona mshuguli ya kuwanga watunula waneno ndaba nga mubutufu ufuru mayo na yesi mailu wachi akasente kaneno mkazi buduwa kusaba ugule mmele na dada mbaze nyama gula kanchito ina sente. I'm not sure. Kaboda, wakaboda nina mkubira aliwali mwasu. Yangu wako, nde wangu kundo kubinzi mwanda wako. Nyeta atatukazi tutia. Sina kuzina siku tibi ya tuchi ya gina. Simu ni wachi. Pata wangu. Nakio mbado mwana wako mwaneyu kada. Mwede kitu mwida tida. Tato uja tibi ya tofari. Mchera wako. I'm going to go to the house. Ochilaba ndaba Lwachi tuleka sendeza nyama waka nge nebo mbo kulya ku bintu ebirunje kumve nnunje nefe tubera nga tuli angabuli kanako ebijanja mukwano mbikoyi tofayo sifayo chi yegwera gwe bune tuli ange ebijanja lo binyeba ebijanja lo binyeba nange nkoyo kuunyiriza nga akawo akabeli wabanneiba nga mpuli abafumbye kakoko bafumbye kanyama nange mwami njagala nkalyeko. Tata obeera oli ebijanjalo wano buli kaseera ate munaye nkwa mwana kyaliisa ate nze embuuzo munaabe ebijanjalo sinkolako bituwali buzibu. Kucha, wanji. Tende zende kama upata usikula fumba nyama. Justi, ziba tezigula nyama. Kastata wangu. Zende wa mbinye kwa wano, sima ya akazi. Mbinye mwa vivela. Mbinye tansa nyusei. Mbinye tuyi tansa nyusei. Mbinye kwa hivyo. Sina nubwa mtakule mungu kushitu wa mpeni na mbinye. Arika sente nga mmeka? Sime nanyanzo kwekera 15.
Chisoko kwa ndo mwenye kirengo mita. Kazi wana, mwenye kira mtu wala mwenye chitungu. Talimba. Tata, wali kasete mekiwa. Yungu kuza tata wangu mwenye. Asoburu kubu mwenye. Tata, wali kasete mekiwa. Sabra nyoko ingiza mwusu wanga za wala. Mbuzi senti za mekaza kuwachi. Hei. Mbuzi. Sina chembada, just mbuzi za kubuza. Nenda kola. Ogenda okukola naye mukwano nkoye ebijanjaalo mu ntamu n'ebinyeebwa n'ebidoodo mbikooye mwami mbikooye mwami nawe njagala kulya ku nnyama embeera gyolabiriwo byomanyi embeera eriwo kati nze mba na sente nazijja mwami njagala kulya ku nnyama nze nkugambye genda ng'okimanyi nti no njagala kulya ku nnyama. Embedded Wungana would get a bit of it. All the sinners at the Zija. The Vita State Jatabla Blanche. Embedded on our Germany, a little Gwanga. Mwami ona mwamu tabanyo, alika sentiment. Mwami
Joseph. Joseph.
Tu as dit que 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 tu as dit que
Chinga na uli. Ah, zekanindo mwami wange tuli babiri naye. Olindo mwami. Iya. Wabaji. Arenda. Wabaji teja kanzi. E aja aja kusogenda kulia. Akati kwa narabe ni nyama na gamba ati. Naga wajijio. Arenda bulu. Ya kuleke desente. Kati wajijio. Tata, Kichi, we go nyongo za nyombo chichi.
Tata, I think I was seeing. Go back, Simani. When that's the view. Tata, Tata, Namagana Mujizembe. Yagana, Gomayasunga Jakua, Akugamba Yemu Red Dino, Wabato Sola Guranyama, Nachi, Taina Mudiro. Kugambye wasobola okugula olugoye ennyama ya kulemi ennyama y'obumu ekitundu wali ku bbuki sebo nkuleetere kumera wenna otudde olase n'okulatta anti nnyinimu osaba emmere wazindekedde wazindekedde mbeera ki nkubuuza mbeera ki wazindekedde ez'emmere gy'osaba Then all the way to the Tawagan. Yadagamakam,
Bwe bityo we birabise okuba nga bigenda 0788888 ana musanvu 1095 ye namba joteekeddwa okuba ko no connecting naba Rose Constructions Uganda Limited. Netusobola okubanga tukuzimbira ennyumba ey'ebirooto byo. Nze kenyini kenyini ogenda kundabako ku site nga nze engineer kosa ne bafoamani bange. Asobola okubookinga osobola okuba kwe namba 0788888 ana musanvu 1095 nosobola okubanga tukutuusaako empeereza zaffe. Togamba nti nonze sente ze nnina za bitundu tundu nedda n'oba n'ekitundu tundu sobola okuzimba we kikoma we tutandikira ate enamba mwattu erine ku WhatsApp so kubako n'oba oli bweru wa ggwanga oba oli wonna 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 w'oli gw'osobola tukubira ne tusobola okonekitinga naawe ne tulambula site yo ne tulaba omulimu we gugenda okubanga gutambula ennyumba ne weebanga ya kyama tusobola okuddamu ne tugitereeza yakoma ku beam o plate oba ebulayo kusereka bino tusobola bikola wetaaga kuteramu design mu siringiyo oba mu nyumba yo teri kigaana ffe buli kimu tukikwasaganya tukuwa plans ennungi n'ebirala gwe just tutukirire ku office zaffe gwe okuba ku simu nze nja bankulagirira ewali office zaffe tusobole okubanga twogera ebisingawo kale ebyaleero bitwe bigenze kanaakulya muzeeyi Yozefu kosa ne Brenda nooza mu birabye tagali yennyini yennyini mawano gennyini gennyini kati nono mugera kutoma abantu okubajjanjabira ewaabwe kuba obanga gwe muzeeyi osobola okubanga wasa abakazi bataano ne kati nono omuto okyamwagala emyaka gy'obaddewo n'ofiisa abakyala abakulekawo ne bakulekawo naye era olaga okyalulunkana n'omu wa mutabani wo okyamwagala mwattu kibi nnyo kibi ddala kale nze Segawa Morishid bannanye mbaagala nnyo mwebale kulaba munsapooti nze temumazeemu maanyi era nja sigala nga mbaweereza gwewe na wenna yateekateeka okukola obwenzi naawe ateekateeka okusobya oba okulya sente za nkuba kyeyo ffe kasaba tutuukirira tujja kubanga mwattu tubatuukira ddala ku nsonga tube exposing eri ensi tetusobola kumalawo bwenzi oba ebikola ebyokko naye at least ko tutiisa ne tukangaabo abateekateeka okubikola ne bamanya nti ekintu kino bwe bakugwamu kibi omuze guno bwe bakutegeera mubi n'omanya biki bye guyinza okkuviiramu oba okuleetera nonno ffe tubeera wali eri netusobola okuba nga tubagayidinga ne musobola okuba nga tubataawuluza naye mwattu mukyala wo anaakumanya nti okola ekikolwa kino oba omwami wo yayinza taking a reaction oba okutta oba okukola ekikyamu kyonna kyonna mwattu bw'otunova mu bulamu bw'ensi buli wamu lifestyle tegenda kubeerawo just gwe kumanya na kwetegereza wali obumulumulu bw'okola osobole okwetereeza weddeko kale nze Segawa Morishid musule bulungi mweraba.